Vikwoli webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira. Nina wano breaking news, amawulire genjagala okubanga nkuwa atana subscribing soko subscribing kwata kade aka notification obere nga togosubwa gano gakagwawo essaawa eno yennyini newankubadde tuli ntungamo tugezaako okubanga tukuwa ebiva entungamo omukulembeze w'eggwanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'agenze essaawa zino kubanga nkugambye amaze okubanga asimbula wenzijidde wano oba wenzijidde wenkoledde eggulire lino abadde amaze okubeera nga asimbula kakati wakati mu kubeera nga ebya ntungamo bikyagenda mu maaso Robert Kyagulanyi Ssentamu bamulindiridde okubeera nga bamwaniriza eno waliyo amawulire ag'essanyu genjagala okubanga nkutegeeza oyo gulaba ku screen yo bamuyita Mumbya Hussein wamu ne Masaaba babakwata wamu kati nno bano wetwogerera bamaze okubeera nga bateebwa gwe munanga mpuliriza ku mukoto ogwa Red Zone TV naye tebabatadde buti details zigenda kujja ngenda bikuwa byonna ebigenda okubanga bivaayo just kwekuumira ku mukoto ogwa Red Zone TV. Bano emabegako eri gwazze nga atugoberera zaali ng'ennaku z'omwezi 25 mwezi gwa kuna David Lewis Rubongoya n'avaayo na breaking amawulire n'ategeeza nti amakya g'olunaku olwaleero tufunye amawulire nti Masaaba Faustin abasinga obungi gwe baali bamanyinga Masaaba Media Channels yali amaze okuba nga awambibwa era amayitire ge teri yali amanyiwa gyali teri yali amanyi waje yali atwaliddwa ku budde obwo. Amawulire gafuluma ne gategeeza nti teyawambibwa we yekka waliwo ne Mumbya Hussein oyo gwe nkulaze mu kifaananyi baabawamba lumu era ne bababuzaawo lumu. Mumbya Hussein abasinga obungi baali tebamumanyi naye nga yooyo gwe walaba mu kifaananyi ekyo ekyatambula ennyo. Kakati abo awaayita akaseera katono poliisi oba ekitongole ekya poliisi ekyali kibayina ne bavaayo ne bategeeza nti bano babakyajinze omusango gw'okubeera nti bookya amaduuka mu bitundu ebyabuyikwe naye ate omusango gwo nga gwa matankano olw'ensonga nti mu district gye boogera oba mu kitundu kye boogerako edduuka eryo boogerako lyagenda okubanga likwata omuliro Masaaba yali akyali bweru wa ggwanga mu ggwanga erya Kata gye yalinga awangaalira wabula gwe omusango gwe baali babataddeko era wano mu kusooka mu kubateekako omusango ogwo bwali bunkenke bw'amaanyi nnyo oluvannyuma lw'okuba nti abakulu mu kibiina kya NUP baali bamaze okuba nga bateekayo kye bayita habeas corpus baali bamaze okuba nga bateekayo okusaba kwabwe eri kooti enkulu eyise ekibaluwa ekyo ekiragiro oba kye tuyita habeas corpus kooti n'ekiyisa oluvannyuma lw'ekiragiro ekyo kooti ne poliisi oba abaali babawambye ne bawalirizibwa okubeera nga babaleeta mu prison saidi z'ebuyikwe bye navaayo n'enkunnyonnyola obulungi ennyo bw'obanga ogoberera era nga mu nsonga zino babakyajinga emisango egyo ne babateeka kwa rimanda ne babeera nga bakomezebwawo mu kooti emirundi n'emirundi oluvannyuma ne babeera nga ate babazaayo. Kakati wetwogerera bano bamaze okubeera nga bateebwa bombi era ge mawulire gennina essaawa zino ababadde babanja mwebale kubanja abataddewo embeera mwenna mwebale kubanga mugitaddewo naye nga ye Masaaba Faustin ne Mumbya Hussein bamaze okubanga bateebwa ge mawulire genjagala okubanga nkuwa wabula nga sinaba kubanga nvaawo era nja kutegeeza nti saidi wali eya ntungamo omukulembeze w'eggwanga ali mu kutuuka era tugenda kubanga tubikutuusaako tuli mu kusetinga kamera zaffe tulabe nga atlisi tukuwa ekyo kyennyini ekiva saidi ez'entungamo wabula nga ye Masaaba ne munne amanyiddwa nga Mumbya Hussein bamaze okubanga batebwa naye nkyanoonya details babatadde ku beyiro ki babawadde beyiro oba babateeredde ddala kyesisuubira kubeera nti kisoboka naye ndi mu kugezaako kutakulatakula wano abali ku ground mu bitundu ebyo babadde naye ndabe oba basobola okutuwa ku updates zino tujje tubeere nga tuzibategeeza gwe atugoberera ku mukuto ogwa Red Zone TV yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira wabula nga ekisinga obukulu Masaaba Faustin bamaze okubanga bamuta musibe munne eyaliko musibe munne amanyiddwa nga Batoke akolera ku mukuto ogwa Lujjuliro TV y'omu ku babadde mu kitundu ekyo oba y'omu ku bakoze ekisoboka okulaba nga Masaaba Faustin bamugjayo era njagala okutegeeza breaking news amawulire agakagwawo nga tewali mulala yagafunye bamaze okubanga bamugjayo era ngenda kutegeeza byonna ebigenda okubanga ate biva saidi eyo naye nga mwebale kusaba mwebale kulwana. Masaaba Faustin amaze okubanga ateebwa naye jjukira omusango gwe bamuteekako omusango gukyaliwo kyesimanyi oba bamuwadde beyiro oba bamutadde buti bwe batyo kubanga jjukira abasinga obungi babata
ne bamusuula busuuzi. Kati nga wawulira Omunyarwanda wa Kyagulanyi oyo we bamuwamba mu kumuta basuula musuule nga teri ategedde, era bakeera bukeezi ku makya nga bamulaba ku kitebe kya National Unity Platform nga yasuuliddwa awo. Kakati essaawa eno yennyini genfuna galaga nti Masaaba ye ateereddwa mwebale kubanja, naye simanyi oba bamutadde mwoyo mulungi oba bamutaddeko obukwakkulizo oba byonna ebigenda okuvaayo birindirire wano ku Red Zone TV ogenda kubanga obifuna. Kakati nga sinaba kubanga ate nva wano kiriza nkutegeeza ku mikutu gyaffe egyenjawulo. Omukutu ogwa UG updates atana subscribing agenda yo gukyalireko. Omukutu ogwa Uganda 1 atana bagwo subscribingako, naawe bwotyo genda yo oberenga ate okyalira ku mukutu gwaffe ogwa Uganda 1 oberenga ate ensonga nazo ozifunira ddala bulungi nnyo, tuberenga ate tutambula mpola mpola ensonga eberenga etambulira ddala. Njagala kutegeeza information evaayo yonna ogenda kubanga ogifuna, sigala nga weekumira ku mukutu ogwa Red Zone TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abudu, omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gyakucyankalanako. Jangu kusomere ku dduwa. Okuva edda n'edda edduwa zaabaawo, edduwa zisomebwa, omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano, n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi. Mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.